Ba Kansala bakiika ku wakiso Town Council bavudde mu mbeera ne bazira olukiiko olubadde lukubirizibwa Speaker Nelson Kiboyigo nga bagamba nti tebasobola kutuula nga tebamaze kuba wansaasanya ya ssente ze bakunganya misolo gye bajja mu basuubuze wamu ne property tax. Ba Kansala basoose kutabukira Speaker ababuulire lwaki ebintu bye bateesa tebisibwe mu nkola kyokka ng'ate n'ebikoleddwa bakulaga dibenga lye. Twasaba monitoring ku bintu ebikolebwa n'agamba kiraka tu kanso nti tulina kulambula bye bakoze nga tuzze. Tawuni kiraka kano yagafuula makaage. Overstay. Eretedde obuntu bwe tetuweredda butawo bw'amateeka mwe tulina kukola ki mwe tulina kubeera nga tukulaba nga tukola emirimu gya bakusitawunikanso. Bagamba nti ekyasinze okubajja enviiri ku mutwe kwe kuba nti bakozesezza obukadde ana mu kamu okuzimba ekifo ekiteesebwamu kye bagambye nti ebintu ebyakozeseddwa tebyabadde ku mutindo. Oyingira mu mutima gwa iso district ensonga ze zikwaniriza tewali bayola kasasiro kwegamba buli kimu kyazingama mu iso town council. Ensonga endala etabudde bakansala bano kwe kuba nti abasuubuzi abakolera mu katale ka wakiso daily market bajibwako ssente obukadde 8 okubazimbira akatale kyokka baakolako kitono ne bategeeza nti ssente zaggwawo. Alemesezza emirimu gya kansero twalondebwa abantu b'ebitundu byaffe bamanyi tetukola naye tetulina kyetukola enguudo mbi. Nakwana kulokola ebyo nagulemu kabukadde 16 naye ngaolugero oyitamu abantu bwazenga olutondo lwaguddeyo naye lwadde 10 n'ekimu. Frank Luga akulira akakiiko k'ebyensimbi ategeezezza nti Town Clerk yabategeeza nga bwe bayimiriza okusolooza ssente okuva mu katale k'e Kayunga kyokka bagenze okutuuka mu basuubuzi nga balina risiiti eziraga nti basasula omusolo. Tugeza okatagata buli mwezi wava musenza kawansi wa miliyoni 2 2016 omwaka ngazi kwa miliyoni 23 tawunikia kayagamba nti akatala tekakava 2.38 ebitala babigula byonna byonna wamu byonna nga kiwedde kyakirike emiliyoni 4.9 kyokka ekyayinula kiba kibulako 40 okufuna ekyayinula n'olwaleero ne kujja baabiteeka tebyaka naye bw'otuuka okukola monitoring nga mwe mwabisaayo ffe tetubimanyi. Bano bakutte enjegere ne balumba ofiisi ya Town Clerk bamufulumye bagiggale kyokka n'awalira era wano poliisi okuva ewakiso wejjidde ne bamufulumya ku kifuba. Mayor Fredson Mukalaza asabye bakansala okuba bakakamu kuba obuzibu bwonna bwava ku kirwadde kya COVID-19 nga gye kyabalemesa okusolooza emisolo nga ku byakatale ategeeza nti abaprocurement ku disitulikiti be baabatomeza ne babawa contract omufere eyavaako okugotaanya emirimu egy'okuzimba akatale kano. COVID-19 pandemic eyaleeta setback mu buli kimu even ne mu center government eyawakati byali planes okukola mu bajeti yaayo eri tebinatuuka ku realization yaabyo. Wabula Mmeeya Mukalaza asabye bakansala okubeera bakakamu bawe Town Clerk omukisa asobole okubaweereza era n'ategeeza nti naye amutaddeko amaanyi akyuse mu nkola y'emirimu gye. Aba bamanyi nti alina ensobi bamuteeke mu mateeka kuba alina nokama naye nze sinnaziraba. William Mutiaba yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV.